tannafa akyali mulamu yeetaaga ssaalazo naye ate yandibanga ggwe ali mu mbeera bw'eti oba enkeera yandibanga ggwe agenda okubeera mu mbeera bw'eti weereza munne ssaala leero dwono enkya lwandiba nga lwange era lwandiba nga lulwo kyannaku nnyo ono ye edemizaya omwana enzalo ekalangalo nannyini bwino bannayuganda mwenna gye muli omwami ono yeetaaga essaala abeera bungereza nkuba kyeyo nga ggwe nga nze ekirwadde kimugoya ali mu ddwaliro tayina munnayuganda yenna amusemberera wadde amuwa ku tuzzi omwami ono landiradiwe oba landiroodi yamuyamba omufiripini yapangisa ennyumba ku mufiripini ebungereza eyo naye ate bannayuganda nsaba mmwe abawuliriza ebigambo byange bino mbeegayiridde muwase mbeegayiridde mufumbirwe mbeegayiridde mubeereeko n'abantu ate mbeegayiridde temwekweka nnyo waakiri amannya gowakozi abeewa mu uganda ge bamanyi g'oba weeyita bw'obeera nga weetuumye amannya amapya fuba nnyo olabe ng'abantu bagategeera nkwegayiridde naye ogenda kufa nga masiikiini ogenda kuyisibwa nga masiikiini ebintu byonna by'okoze mu bulamu bwo n'owerekereza n'olya bubi n'osula bubi ng'oseevinga agakatuna mu ggulu bigenda okugenda bwe bityo kuba gwe weebuuzeemu ono bw'abeera ng'ali mu mbeera bw'eti ekirwadde kimugoya naye nga teri ye muntu we yenna amanyi nga teri munnayuganda yenna amanyi omufiripini kitegeeza ebbanga lyonna gw'abadde amenyekera kubanga yajja okusigaza ebyobugagga in case katonda ng'abadde amujjuludde ekintu ekyo no kibeera kya nnaku nnyo kyova olaba nze edimizaya ŋŋamba sometimes nti bannayuganda bangi tetutegeera amazima ne mugamba edimizaya oyagala nnyo okuvuma abamu ne bagamba nti mmanyiira naye nga ge mazima gwe baliriramu okoledde emyaka 30 naye teriyo munnayuganda yenna teri wa famireyo amanyi mbeera ekuliko okoleredde ki kaakati bannayuganda abasinga mulowooza nti abakazi balya nnyo kaakati n'abakazi okay kabalye nnyo naye ono senga abadde alina omukyala senga ati lisita alina gwagamba mpa ku tuzzi naye landiredi yamukwatiddwa kisa ne weebeera enkalamata ekkubye tosobola kumulagira oba kumutuma omutuma omutya kubanga ayamba buyambi mbeegayiridde kya nnaku nnyo omuntu okubeera ng'oli mu mbeera bw'eti kyentegeeza oli bungereza okola olina empapula zo naye nga tolina mukazi waka tolina munnayuganda yenna gw'obeera naye ate nga ebungereza lyo bannayuganda bangi abatalina newe basula kwatayo omu omuteeke mu nnyumba mubeere naye bw'obeera nga ggwe tosobola kuwasa kuba circumstances nnyingi nnyo ezigaana omuntu okuwasa ayinza okuba nga talina maanyi ga kisajja nga tayima nga tajja kubeera na mukyala oba ayinza okubeera ng'alina empisa embi oba ayinza okubeera ebyewaabwe nga byamugaana okuwasa oba ayinza okubeera nga tayagala naye ate okubeera n'abantu funayo omuntu omu oba babiri bubeera nabo nkwegayiridde okusinga okulowooza nti nogwe oli wakabi weemalirira abantu bawasa because of some few reasons one to have security personal security to have a personal doctor z'ensonga bbiri ezisinga okuwasisa abantu bino ebyokwesanyusa ebyokwebaka bijja luvannyuma naye ng'ensonga enkulu personal doctor na security mbeegayiridde bamikwano mbeegayiridde abooluganda bannayuganda leero kiri bungereza enkya kiyinza okubeera ewuwo mu kibuga ky'olimu ate nga kiri mu nnyumba yo ate nga kiri ku ggwe n'olw'ensonga eyo n'enkuba omulanga era nsaba bannayuganda mwenna gye muli mbeegayiridde awo omuntu yenna amanyi
omusajja ono mu kifaananyi. Ategeeze yenna amumanyi. Oyinza okubeera nga wasoma naye. Oyinza okubeera nga wabeerako naye. Ayinza okubeera nga mukwano gwo ku Facebook. Tegeeza ensi nti omwami ono aboyaanira mu ddwaliro aliyo yekka. Tayina muntu n'omu amuyamba okuddako ennyumba gy'abadde apangisa Land Red Way. Mbegayiridde. Bannayuganda, ekintu kino kiruma. Bwe munaakiraba mujjagamba nti Eddie Mizzi yeeyogeza nnyo. Nebaliriramu. Nze nkugabye okoledde emyaka 30. Mu myaka 30 osula wekka mu nnyumba. Abantu abamu bamanyi okutukunganya obusente bwabwe. Ne babeera nabwo awo. Kitegeeza ekirwadde kikugwiridde. Land Red sente zonna baazitutte. Oba ofiiridde mu nnyumba. Abanajja okukunona omulambo. Sente zonna baazitutte. Omenyekedde ki? Okolera ki? Oluusi obadde olya bubi. Osula bubi. Kwegamba weerumya tokyakala. Naye ate amaanyi go gonna g'omaze ku nsi ne bakubeera nga bagakututteko butwazi. I call this stupidity of the highest order. Mbekayiridde bavubuka mwe muwase, basajja mwe muwase, mwe bawala mwe mufumbirwe. Okubeera n'omuntu bannange kyeyagaza, ate munnange tebalya nnyo. Oyinza okulaba ggwe sente z'olya wekka ng'oli omu, kyokka tebw'obeera ne munno oba ng'olina famire zijja kuba mazaako wiiki, naye nga tebw'obeera omu ozirya olunaku lumu. Nkubuulira mazima, n'obuvunaanyizibwa bweyongera bw'obeera ng'olina abantu. Omutima gwo gubeera ati pa, bw'obeera ng'omanyi ogenda ewaka n'osanga nga lwakuteregekedde kacyayi. N'osanga olina gamba nti Eddie genda onaabe. Olina gamba nti Eddie Mizzi kyusa ku lugoye. Olina gamba nti nedda Eddie leero oyina appointment toweerabira. I tell you, ate n'ennyumba omuli amaloboozi ag'enjawulo, nkubuulira amazima, obeera ogoba endwadde ezinza okukuleeterwa ng'obeera wekka, ze bayita zi stress ne zi stroke. Mbegayiridde Bannayuganda, temunkabya maziga. Bwe munaagamba mbuno Eddie Mizzi yanjogera nnyo, kati ensonga bw'eti bw'otojogerako mu butuufu oba onooyogerako ki? Mbaddiramu, omwami ono muganda wange era naye muganda wo. Kuba Munnayuganda munno, nkuba kyeyo munno era nkuba kyeyo munnange. Ali mu mbeera bw'eti ng'ate ssente azirina naye tayina muntu n'omu amuwadde kkerenda. Lwaki ntu eki? Kubanga ali abadde abeera yekka mu nnyumba. Ekintu ekyo kibi. Ate ne bw'obeera ng'obadde tonnaba ku stabilizinga, nga tonnaba kufuna mpapula zikukkiriza kubeera America, Bungereza, Japan, China oba wano mu Schengen, nkwegayiridde funa omuntu gw'obeera naye. Nze okuva nga nvubuka nategeera omugaso ogw'okubeera n'abantu. Mbegayiridde, temubeera mwekka. Agakatuna muggulu muligamba akasajja ka Eddie Mizzi yakwogera nnyo naye kayogera ensonga. Don't sit alone. Tobeera wekka. Sitaani ayanguwa nnyo kukema ng'obeera wekka. Nkubuulira amazima, bw'obeera n'abantu owona endwadde nnyingi, okulaakulana, omutima gwo gweyagala. So I request everybody, I request everyone, mbegayiridde, act maturely. Funa omuntu gw'obeera naye. Wasa, fumbirwa. Oba funayo Munnayuganda munno. Oba omuntu amanyi ewammwe. Kuba teriyo muntu mu nsi ng'ekika kyonna kyaggwaawo. Ne bwe kiba kyaggwaawo, funa omuntu gw'obeera naye. Teweekubagiza. Embeera bw'eti ejja kufumba. Otuko okwetta. Eddie Mizzi emitiana yeka kesa problem. Don't worry, let them fear. Don't worry, be happy. Don't
don't worry. God is ever on your side, be happy. God is ever on your side, don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side. You want to be a mother, you don't have a child. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a lawyer, you don't have fees. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a teacher, you don't know how to teach. Don't worry, you don't have rent, tears on your eyes. Don't worry, you are an orphan, never never worry. Man in prison, please don't worry. Patient in hospital, never worry. Children on the street, please don't worry. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side, don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side. Okay, please don't worry. Remember, no weapon formed against man will prosper. I can see you're miserable, but remember, no situation is permanent. God says, everywhere you go, you are isolated. Togwa mumanyi. Don't worry. Never, never, and never get worried. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side. You want to have a visa, you don't have a chance. Don't worry. You want to be a president, Mr. Bobby Wine. Don't worry. You want to win awards like a baby cool. Don't worry. Time will come if you work hard and they never give up. The world need people who work night and day. Buli alina mukisa gusoma agenda some. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side, be happy. God is ever on your side. Onwe edemizaya omwana nzaro ikarangara nanyine bwino.